kwaniriza nate ku channel lero recipe yaffe egenda kubeera ku kamonde akasupu kano sobola okubeera ngo kasavinga for iftar nga starter sobola okubeera ngo kasavinga ku side so nkusaba subscribing liking sharing so beera nga ofuna obumonde obuwateko era osobolera ddala okubeera nga okafumba ng'ekikuta okireseeko obanga okozeza bulungi nnyo ne kabeera nga katukudde oluvannyuma singa sayizi y'obumonde ebeera nga ebadde nnene osobola okubeera nga ogenda obwawuzaamuko oba webanga sayizi ntono osobola okubeera nga obulekerayo then ze zino ezimu ku ingredients zegenda okubeera nga nkozesa tulinamu obutungulu ennyaanya spring onions coriander katungulu chumu paprika ne spices endala nga bwe tugenda okubanga tulaba so beera nga muno nfuna pan ensoka mbeera nga ngattamu obumonde buno njagala mbeere nga mbukala nga bwonna bubeere nga budryinze bulungi nnyo before nga sinaba kubeera nga ngattamu butto so okumala eddakiika emu ku bbiri nga kamondo limu kubeera ng'okakala nga then kati obeera nga oyiwamuko ku butto n'ogenda maaso okubeera nga akamonde okasiika bulungi twagala kabeere nga aka browninze but singa ekika ky'obumonde ky'oli mu kubeera nga okozesa bwe bumonde buno obumementuka amangu oba obusitiiki nga wansi mangu ku ntamu obeera nga there and then o addingamu garlic ne pepper n'ogenda maaso okubeera nga nabo obusiika okumala eddakiika emu ku bbiri nga tonaba kubeera ng' addingamu the rest of the ingredients osobola okubeera ng'okozesa spices z'oyagala okusinziira ku spice ki gwe gyewanditaaza okubeera nga oliira mu kamonde then tubeera nga tugattamu obutungulu nabwo obufumbamu okumala eddakiika emu ku bbiri kusaba obeere nga onfollowinga ku TikTok gyendi Ugandan Kitchen ku Instagram gyendi Ugandan Kitchen so subscribinga likinga sharinga oluvannyuma obeera ng'era muno ogattamu ennyaanya obwo badde olina tomato paste osobola okubeera nga wano obeera nga omutabula mu mazzi osobola okubeera ng'otabulayo ejjiika emu ku bbiri n'obeera nga omugattamu n'obeera nga otabula bulungi nnyo akamonde kaveeyo nga kamyuse bulungi nnyo then beera ng'ogattamuko omunnyo obeera ng'okozesa amazzi amatonotono okusinziira ku bwetaavu ng'oli mu kubeera nga ofumba okwewala okubeera nga ingredients zo zikusiriira kubanga by'ofumba bikusiriirako so fumba paka ng'olaba ennyaanya zonna zisofteninze bulungi nnyo zidissolving de mulyeri olyokobeere nga ogenda maaso ku addingamu paprika oli waddembe muno osobola okubeera ng'addingamu rosemary oba obadde olina mu powder form agenderamu bulungi nnyo osobola okubeera ng'ogattamu coriander powder naye akola bulungi nnyo ne other spices gwe z'oyinza okubeera ng'oyagala okuliira mu kamonde so genda maaso obeere nga otabula bulungi nnyo n'osobola okubeera ng'oteekamuko ne ku turmeric oba kye tuyita ekinzaali ekinnansi ekyo nakyo kibeera nga kikolera ddala bulungi then ono mbeera nga ngattamu coriander coriander oba omukozesa omakinga sure nti nno buno bu roots oba obubanga obwo obukalba bw'oba oteekamu then the leaves n'obeera nga z'oleka for garnishing genda maaso obeere nga otabulamu oluvannyuma muno obeera nga ogattamu amazzi gabeere nga gakavalinga obumonde bulungi nnyo oba osobola okubeera nga oba obadde olina vegetable stock oyinza okubeera nga gw'oteekamu n'obeera nga oleka obumonde bwo ne butokota ng'obiseeko paka nga obumonde buyidde bulungi nnyo tetwagala nga supu aweddemu because tumwetaaga so making sure nti no ofumba ku muliro omutonotono amazzi just getooleko katono nnyo then oluvannyuma ng'olaba nti buli almost done beera ng'era wano osobola okubeera ng'omaliriza ng'oteekamu coriander era osobola okubeera ng'ozaako either spring onions oba bell peppers ez'enjawulo oba obadde z'olina era muno osobola okubeera ng'oyongeramu other vegetables ez'enjawulo and within no time obumonde bwo bubeera buli ready okubeera nga obusavinga buno osobola okubeera ng'obusavinga ku side osobola okubeera ng'obusavinga nga starter y'okubeera nga omuntu omaliriza okusibuluka n'obeera nga obulya before nga tunaba either genda for tarawe osobola okubeera ng'obusavingirako salads ez'enjawulo osobola okubeera ng'ogattako avoka oba just cucumber osobola okubeera ng'obufumbye ogaseemu other vegetables bell peppers ez'enjawulo cauliflower broccoli osobola okuba ng'otaddemu carrots kyonna ky'oba oyagadde n'obukola nga bulimu engeri ya supu so ne tubeera nga tubuyise potato stew within 30 minutes nga recipe eno ebeera eri done ng'obu enjoyinga igwe ne famire yo eno recipe nyangu ate eri so fulfilling era enesobolera ddala okubeera iftali y'omuntu so let me know what you think about the video mu comment section era osobolera ddala okukola kano ka honey and garlic potato nako kali nice osobola okubeera ng'okola those potato salads oba sweet potato salads ne other iftali starters nga bw'otyo bw'olaba mu video
Let me know what you think about this recipe in the comment section. Until next time, please like, share and subscribe. Towera bila kubela ngufollowinga ku TikTok Jendi Ugandan Kitchen neku Instagram.